Mawa. Ojokulira ddala ekidomola. Obadde mulwadde. Teekako masiki. Mbadde mulwadde naye. Teekako masiki. Teekako masiki. Soka weefuuyireko. Soka weeyanjule. Faluuka omusajja musaba ateeka masiki. Amannya agange nze nga bulijjo. Nze Mawa Haruna omuwabuzi w'eggwanga. Njagala okubategeeza bannyabo ne bassebo abatulaba abawagizi baffe mbadde mulwadde naye mwebale kunsabira nasuuse kozi ate ekibi ate omulwadde abadde omulwadde ate nsinga omwami abadde omulamu omwami ono Duncan okufaanana obulungi sente zonna zitumazeeko tuzisondera zenyininyini ate nze omulwadde weewunya okulaba nga nsinga abavubuka bano okuba nti nfaanana ng'atali mulwadde so embeera eyo kinabagamba mubeekozesa ebintu ebinakyo obeere nga teweemyulamyula so bannange mwebale kunsabira okubanga nasobodde okusuuka addemu obulwadde nga akasenyiga naye si keekali lwabwe abantu bawano balimba olwala Duncan yali alowooza Duncan ono alina waliwo ekintu kyesibyeko ennyo nekijja tutabula singa teyeegendereze n'alekeraawo okwogerayogera buli kanaku ebintu ebitalina makulu njogera ekintu nga kirinako oxygen bagisa kubaladde basenyiga ki bifaananyi byembanta olekuddamu otuula wano olw'omukago olujja ebifaananyi ate biriwa oxygen omudoso ogigendako nga tossa bulungi ekitegeeza nti kyogamba oxygen okubedanita teyaliiwo si bukyankalanya omusajja ono akola nnyo ebintu agenda gamba toli mulungamya oba mulungamya okkiza ne agenda agamba oli mulwadde ogenda ogamba naawe ani afaana obuzibu ogatusiga obulwadde kambabuuzeeko mbebaza okuba nga mutulaba mwebale nnyo mwebalire ddala amanya nze Dankaniwo ku mukutu tutudde wano okulungamya ensonga bingi ebadde mu wiiki byetugenda okuba nga tuyisayisaamu naye ng'era sijja kulema kutumirako ku mukyala gwe bayita Shapiro ogamba otya kansubira oli bulungi ntumireko ku mukyala gwe bayita Luufi ali esaiza Canada ogamba otya male ntumireko ne Rona Nabs ali side zao mu America mbabuuzaako mwebale nnyo mutule entende programu etandise zokusookera ddala nsobola okutumira mukyala Luusi weebale nnyo okubanga bambi otugoberera okubanga otufaako olumu n'otukira ku simu netwogera ono ye ekisibu kye mukimanyi era nsaba banne mwegendereze omusajja ono naye ng'eyo njabba nnyonnyola lwaki njagala mwegendereze n'emikwano gyaffe Gerard mukwano gwange awo mu America sikulaba Sekamatte Grace muganda wange oba yabaaki enagenda ate yali akoze ebintu bye nga wano Uganda ayinawo ebintu byessebo naye yapapaala n'agenda n'atulekera abasajja abayaaye abalyake ngono bwakyusaako n'agenda e Masaka n'awummulamu noli akyusaako mu Uganda n'agenda mu America namba moja tweyanza nnyo abatulaba n'abatuwuliriza njagala nnyo okutumirako ku mukyala gwe bayita Joel yali awulidde mutumira abakyala mukyala oyo bambi ala mukole bulungi byonna birungi byakola ala mukole bulungi owulidde abo abavubuka mubegendereza ababatumiratumira abavubuka olumu baba n'ebintu olina mutima mubi obudde bwono bwaweddeko bannange omutima mubi gwolina bannange abatulaba mwenna abatulaba muli bawagizi baffe ekyo kirungi nnyo era tubaagala ne waliwo abantu abaagala okuteekawo embeera babatumiratumira olusi muntumira nga erina ekigendererwa kirala naye mulina obegendereza ennyo ne bwesiga ffe abasajja naye lwaki weekubira nnyo obulango oyo neyesigiddwa emirundi mingi oyo neyesigiddwa emirundi mingi ate kati ekigozo yamwesigire twala okusasira okubaza n'oyo afunyemu ebirungi nga nawulidde amawulire nti mukulu Bobi Wine yafunyeko kasente ebweru eyo
kyamaanyi nnyo mukama naye nze nja kwawukako ne baganda nge wano baddaaka ne bannambeemu nze nja kutumirako omukulu CDF gwendanga okuleetere mireko n'omukulu omu ate Faluku bange nti mukwano gwo nnyo kubeera essimu gwe yatuuseeko bange ate kuli ne Faluku omukulu era ndowooza essaawa yonna naye kati nze ebintu byo twabigabanye Dankani ne mukulu mawo tonteekamu nnyo bintu bya Dankani ne mawo bo basazeewo bali wano bagumidde nnyo ate kati obudde bwange jangu nkulaga essimu obudde bwange nedda omusajja kankunyumiza emboozi katonnamuvaako omusajja yeewola ssente essimu ne bagitwalira smartphone badde njankulaga emessage nga mukyala we Dubai aŋŋamba nti mbadde nsaba onnoonyeze ku mukulu Deviko njagala kwogerako naye simulaba aba yakavaako mu ssimu yange ya messenger nemujjamu omukyala muyita Nash naŋŋamba Deviko muyabaki nga takyali ku layini bonna benkugamba tebali wano ate bonna bakazi kakati bannange sawa zino abantu ababuzaabuza nga mwami Deviko omu abeera awo n'agamba ate kino somewala abantu bituufu essimu bagibye ekyokubiri nti abakyala badde agamba bamusobolodde enamba yange n'agiwaayo n'essimu bagibba ku wiikendi eri ewedde naye nga ndi muteekateekera okubanga nfuna essimu olwa kyemmanjira okwongeza ku mukulu wa Mukigula ti nsaba Mukama Katonda nze sira kyesobola kumusasulanga naye musabira musabira buwangazi bwereere nsabira Faluku nsabira muzeeyi okuba nti mwasala okujjano kubanga tufunamu abantu ab'enjawulo ntumira muganda wange Yisima twasinkanyeko mu miitingi aweemu Yisima era abantu benjagala oleete wano njagala oleete Yisima njote omukulu amu naye namuleeta mukati tujagenda ku site tasobola tamu njagala oleete omukulu kozi yamugamba ambatwale wahamu tujja kusolere wahamu program baize okola programu wiki eddako tukole ku kisaawe ati njagala abantu omanye omuntu olira n'omugabo nalanga nze ndiwanjawulo kanutandike waliwo akatambya k'obuseru akatambula abagamba genda n'abatanzi Bulwasa yakatadde akatambi nze nkalabe ku ssimu ya mukulu Dankani ebadde ya mukulu Kijambu kwasa mbadde siriiko media siriiko naye nze nga wendabye nze ku ntegeera yange akatambi kali bwereera naye ndaba nga sinda batanzi kubanga omanye engoye zikweka bingi n'abatanzi wano mulaamu ngoye olaba ng'omukazi mutini kyokkola okubakulaga wano ndaba ng'omukazi omulebe wabula kisooka tumanye akatambi awo kavudde luddawa Bulwasa yakata naye bannange kakati gavumenti ya Uganda naye ine obuzibu bw'amaanyi kakati nakugaba ssente waliwo abantu abeetaaga okukebera emitwe kubanga Lwasa wabanga yakola ekintu ekyo kubanga mbu yasoose kasindikira ono omwana wa TVM yasoose okukasindikira naye nze ndowooza mukulu Lwasa akkirize nti omukazi baali tebateekeddwa kubeeramu mu nteekateeka za Katonda baali tebateekeddwa kubeeramu akkirize omanyi Faluku omukazi omutuufu gyali n'omusajja omutuufu gyali kati omusajja omutuufu ali Kawempe omukazi omutuufu ali Ntebe kati balwanagana wakati wano gye basisinkane naye oli ava Kawempe ajjagwa Dankani wana ajjagwa Mbamawa kati n'oli ali eri ajjana ajjagwa Mbamoni wano agenda agwa Bajingu bamukubeke ne babwaka buli kyavaga akanzireyo naye ku nkomerero ya byonna Lwasa akatambya kuzikana olina obukakafu nze netegereza akatambi ako emirundi giwezenge mukaaga nga nkaddamu nenziramu n'abatanzi mukazi muwanvu mundabika nomunfaanana akatambi kaliwe wetegereza omukazi oli okusinziira ku mukono gwe mumpi nnyo ku gwa n'abatanzi ekyokubiri omukazi oli alabika nga muneneko ate nga muddugavu mukono okusinga ku n'abatanzi n'abatanzi alina ku mukono wano ttatu ennene wagira buko mbadde netegereza ebyo byonna mbadde biri kuba emikono gyo gibadde gitambulira ddala nga gikola bwegi ngezeeko okukyetegereza lwakuba bo baafunye ekintu ekyagala okufaanana n'abatanzi ne bagala bakitege
oli omukulu atuukirizeeko embeera yegamba nti ddala kituufu omukazi ono mwonoonye era mwenzi nnyo naye Lwasa naye atulekemu yawasa lwaki teyewumuza omusajja omukulu. Katugende ewali abamanyi Nabatanzi. Akavidiyo ako kalabye yakati akavidiyo k'obuseegu akavidiyo ako nkalabye naye nga nze metero gamba abantu bulijjo ninga banne mwegendereze abantu bemukwano ab'emikwano abantu abajja ewammwe nga balowooza muntu wakati oyo omuwala ne bwabanga ddala Nabatanzi yeye katukirize nti Nabatanzi gwe wabadde naye nyini omusajja owabaddemu amaalo kubanga ebiri ebintu byadde byammwe byaba biri muli mu kisenge kyammwe naye ate ogenze otadde akantu ku mukutu so mu mbeera eyo nze ŋŋamba nti abakyala mwenna mwegendereza abavubuka bano baddebikomu mwegendereza abantu bano bannambeemu ababatumiratumira baba banoonya batwala mu bintu ng'ebyo batuuke ekiseera babaanike kyova olaba muganda wange ono nze mugamba nnyo ne mugamba ebintu byonna byokola togezangako okuteeka obutambi bonna nga muli mu mbeera ey'omukwano ogiteeka kuki ku mukutu so bw'abanga Nabatanzi kubanga nze Nabatanzi kyagamba nti mmanyi bwafaanana nga yeeyambudde ne bw'abanga yeye era ne bw'aba Nabatanzi yitegeeza nti bwe yayagala Lwasa taliddamu kwebaka na musajja ki mulala yenna eryo liri ddembe lye naye omusajja gwe kikutuusa oteeka wakatambi ako ate mulina nekimwogeddeko kyesitegedde mugambe nti Lwasa yakasaasaanya Lwasa ye yabadde ne Nabatanzi omuvubuka mulala Lwasa yamuseetinze kuba tulina okubuulira bannayuganda oba abantu bonna abatulaba ku social media kuno nakuki babeere nga bategeera naddala bannaffe abali Bulaaya abali Ludawa tusobole obbaluŋŋamya tugambe nti bw'abanga Nabatanzi oba Lwasa yakasaasaanyiza kubanga ebintu bino bitambulira ku bantu bameka babiri Nabatanzi na Lwasa. Lwasa yaguze omuvubuka nti genda obeere ne Nabatanzi ate awo kiba kitegeeza nti Nabatanzi yeetunda kwegamba tulina okuluŋŋamya eggwanga nga tutunuulira obutambi obwo obumu ne tumanya nti Lwasa gwe tugamba nti yakasindise yabadde Nabatanzi ye bw'aba Nabatanzi kyateeka ndi ye Nabatanzi bwe yagala Lwasa ne bakyawagana taliddamu kubeera na muntu mulala yenna oyo namugaana oyo namugaana omukulu oyo kyenjagala okupiikinga oluvannyuma era ayige ekitugambisa Lwasa yatandika okuta obutambi obwenge yatusuubiza n'okuleeta era n'agamba akyaleeta n'obulala bungi kati bwe tulaba kano ng'ate yatusuubiza n'okwongera akalala tetuyinza butagamba ye okiwulidde era kyayogedde simanyi kyannyonnyodde atutte na budde bwa bwerere nkugambye Lwasa ye yabadde n'omukazi ng'ali naye oba Lwasa ye yaguze omuvubuka n'aweereza Lwasa akatambi Lwasa n'akasaasaanya awo enjagala tusooke twebuuze nga tetunnagamba ono Nabatanzi Lwasa yakasindise ekyokubiri Nabatanzi nga Nabatanzi si ye mukazi gw'ogamba nti ye ali awo w'amaanyi nnyo nti okubeera naye oyina nabbitwala mu mawulire talina makulu kubanga buli muntu yenna abadde naye abadde mu biyumbayumba ebyo bateekawo simanyi byabusipate byonna bibaddemu so nze nyala okutegeeza abantu mwenna naddala abakyala nti mwewala abavubuka abo no mwebale sigambye Lwasa ngamba oyo omusajja oyo ali mu kavidiyo kubanga tolina nsonga lwaki olega naye yambula dizaluzinda teyali muvubuka olesewe andi bwe busiru bw'abantu abantu bagamba basomali ayambula gundi ani ono mukyala yani mweruka teyali muvubuka kati ate ago gaali maalo okitegeera ago nze gambye buli muntu mumanyi kati goyina ekizibu kimu maalo oyina ekizibu kimu oyagala nnyo okweyerusa oyagala nnyo okulabika obulungi naye nga okulabika obulungi okwo beera kulinakyo nga ffe nze naakava mu bulwadde naye sooka ontunuulire bwenfaanana manyi omusajja ali kulinakyo kala omaliriza oŋŋamba omanyi nze nakkiriza ekintu kimu pana eno ikola ebintu bingi okubirako obulango okitegeera tulina twogererako bannaffe kuba ate nga tuli mu program kati ebyensobadde muganda wange wakava mu bulwadde wakuba luyojja zirika ali mu kwekuba kalango nze kennyini nkusanga ku kituuzi buli lunaku oba omukolesaaki kale kati nze nga tuzze ku nsonga ya muganda Diana omumanyi omubiri gwe kuba mukwano gwo buli muntu eyali agenzeeko mu firimu z'ebina Uganda ez'aba Diana oyinza okuba omumanyiko mpaka wano okitegeera
era bwali olayo ku Diana mbeera ezabujira wali omuleko okumavivi nze ngenda kugamba ekintu kimu omumanyi komawa nze Diana omubiri gwa Diana no nze Diana manyi mpaka wano n'emikono wano wati tatwe gyogamba eriruddawo nze njogedde woli ajogedde obalaba kyegamba nti komewo ate gwogaana abantu okunywera ku bantu ate gonywera tatu ya Diana gye boogerako erisaiti muganda wange Faruku njagala nnyo omulabi wa programu eno baleme kulimba manyi waliwo propaganda w'omusajja tusuubiza otwetya video za Nabatanzi alikaweefube ow'okwonoona erinnya ly'omwana n'oditattana kati kyakola saawa zino kyonna kyonna ekituwa ku Nabatanzi saa zino kyobusiru tumanya omuntu ogwo kuba yatusuubizawo video bungi kitegeeza n'obulala kyakola ki akyaleeta ngenda kukugamba ka video kalaba bw'okatunuulira obulungi omuntu oyo buli bwagezaako tuna bwati mu kamera awo batemawo okitegeera bakufunye omuntu ng'afaanana Diana naye nga si Diana toyinza kuŋŋamba nti mu sekisi ye nayina nga bwe yatambudde Diana yabuze bwalitira ddala amaaso ge bw'ati naye obwedda buli bwe balaba nti wano eriso lya Diana wano eriso ligizeemu ngeri ya Diana awo bakwatawo ebigendererwa owulira ebigendererwa omusajja yatusuubiza mbu agenda kuleeta bu video bwa Diana obusinga awo kati alikaweefube wakwonoona linnya lyange yademu okutegeera nti mu bulamu mubaamu okukyawa n'okukyayirwa ye teyakyawa wabula bamukyawa okitegeera tali kiruma Faruku nga muntu kumukyawa nga tanakukyawa ate mwekwasa bavubuka be bata obutambi naye lwasa simuvubuka nedda nze nina kintu kimu omanyi bagamba entegeera yanjawulo ate n'omutwe oluusi gitegeera ngeri yanjawulo ebintu by'ennaku zino tebikyaliko muvubuka oba musajja mukulu ebintu by'ennaku zino osanga omuvubuka ng'ategeera bulungi nnyo kuba nze Faruku nze nensanga ne bw'abakyaliwe nga gwe Faruku ne bata akavidiyo k'obuseegu nga gwe yakatadde Faruku amazima genyinza okufuna abakifeesi ne bakuba owulira kuba oyo watyanga muganda wo oba maama wo kale nga mukwano gwo gwe bakoze ekintu bwe kiti okitegeera so ebyo bintu tebikyaliko nti muvubuka oba musajja mukulu wabula ekyo ekintu kiva ku ntegeera ya muntu na bwongo bwa muntu nakumanya nawe gye wakulibwa wakuzibwa otya naye nga mbagamba abamanyi Diana omutuufu mubuuze oyo si Diana naye omuzannyo gw'omukulu guggwa gugenda kufa kuba oyo omukazi tuli mumunoonyereza mubaleetere abantu baŋŋambye omukazi wa Kenzo ono omupya n'omwana ono yatukudde tamanyireema maama mbuye mugalanda w'abalungi ono abaffe bakole ki mu bantu benkakasa abalina omukisa ku nsi Kenzo y'omukulu ku bantu abalina omukisa mu bayimbi ba Uganda wano Kenzo y'omukulu balina omukisa ogutagambika anti Kenzo wotumbye ennyimba ze zayimba tezibawo nti zikanganye naye alukubanga ogwo olaba lwakusaagasaaga ogenda okulya buli muntu lwasaba akati Kenzo yafunye omukisa yafunye omuwala oyo naye kisinza okuntama Faruku lwaka nkyogere ate n'abawagizi ba Leema eyo mu kirabe nze nagenzo kizuula teri bantu baagala Leema kubeera na Kenzo ng'abawagizi be aba Leema anti buli Kenzo kakola nga bamulumbirawo oyo ayankanira wa Leema oli mukyala Sebunnya omukazi yafumbirwa okuba yafumbirwa omusajja asirise tabayingiriranga batwala n'omwana we wano n'abapositinze ku lunaku lw'abataata ye bamuyita papa oli ye ddadi okiwulira mu ngeri y'akajogereza akafaanana bwe katyo naye kisinga okunnuma nti omusajja era we yafunye omuwala we n'amufulumya eri abantu ne batandika abawagizi ba Leema tiimu Leema ndowooza mukiraba onaamufaananirawa onaakola atya nze nagenzo kizuula ng'abawagizi ba Leema nabo bennyini tebali kamfati na Leema kubeera wa Sebunnya okitegeera tebali kubanga Kenzo tabanyega era tiimu Kenzo yo tenavayo kugamba nti ate biki yepositinga muntu waabwe naye bwe ne batandika okugeraageranya akati Kenzo baŋŋambye omwana oyo muwala wa Zaamu omugagga oyo Tanzania omusajja oyo mugagga nnyo era ndowooza mu East Africa wano yasinga obugagga Africa akwata kya 15 bw'abanga muwala we ddala kituufu nga yoyo Kenzo omukisa gwalina ogwo tegugambika kubanga Katonda wakuwa ssente n'ofuna ate n'owasa ne mu famire eyinamu osobola n'okunyweza katugende wadde ngono kyayogedde alimba talimba kimazeemu amanyi kitegeeza bulijjo Kenzo anoonya mukazi mugwakwasanga mugagga ewange ŋŋambye kuba mukisa ye bulijjo Kenzo era agambye nti namba emu obadde okyayogera uliriza
China akaita abawagizi ba Kenzo n'okulumba oyina omuwagizi wa Kenzo gw'omanyinga mufunzo balumba Kenzo abawagizi nonaga nti abawagizi ba ttiimu Kenzo banaakumulumba sakyogedde abawagizi ba ttiimu Kenzo banaakola ki kulumba bo tebazzayo kintu kyonna oyina omuwagizi wa ttiimu Kenzo gw'omanyinga mufunzo bangi nnyo menyerayo basatu basooka yenzi kakati omanye obufumbo bwa mirundi si bafumbo bawagizi ba Kenzo baluwa ye mwennyini atandise okwewaayira simanyi gwolowooza nti bwenonda ekkubo ku lw'omukaaga olwomba mpasinzaawo olina gwomanyi gwe nalonda ekkubo ku lw'omukaaga kandi nze kyesaagala abawagizi bali abaliri amakulamu kubagamba nti oli mufumbo kyesaagala kyogaba mukyala wange owawaka namulonda kkubo wataddeyo tolabanga ono tategeera esinda omanyi okutegeera obudde abawagizi ba Kenzo si bafumbo ono alina omuze gwe yalemeramu ogw'okulonda ekkubo kakati ye waaba alonda alowooza bonna balina omuze ogwo gwe bakola okitegeera ono owangaala nnyo naye anyiize kati ali mu mbeera ze kati mbadde njakulambula bweti Kenzo leba mazee make mekanga afumbi ya mwezi zini tajua zebi nakoze ngale wasebunyi zebi ya kebi kakati nakwate service program efe twagala nnyo kulumba nenze Faruku nyina watu yesoro kusomera mu system ya industry eno abantu ngabana kuba basatu ngaba amaanyi yebakera kupatende babasawa bawe kakati Kenzo wabanga yafunye mwana munne ng'agenda kuwasa kulindiridde embaga ye yatujagaliza mirembe naye ku bwana Kenzo wabanga yasawo n'ataleema leema n'afumbiwa ngesayo Kenzo afunye omuwala oy'omu ku bagagga simanyi Tanzania yajja omukyala wano nga tewalya abatabadde bonna ng'alaba tebamukolera ng'ateekeddwa kugendako Tanzania katabalireko eyo bw'anaava e Tanzania kalooza agenda Ivory Coast kati agenda akuba ngoyinza ogaa nti akuba district ku district kibi kye yakoze ati omuvubuka yenna kuba tonaakuwasa omanyi gwe oli musiraamu nze ndi mukatoliki omusajja asobola okujja ku muzikiti ono n'agamba Seeka njagala omufunire omuwala Seeka nambuuza omuwala ng'afaana atya njagala omuwala nga yeebikkirira njagala omuwala ng'asaala njagala omuwala ng'amanye eddiini Seeka njagala omuwala ng'ava mu maka ga mpisa asobola ga Seeka afunire omuwala nga mbeere kubanga anoonya mwenzi munne kitegedde kati wano bo wano yatusekukira Max yamaliriza kati agenze ali neeri ayinza okuba ngaono omukulu wagambye kubanga omuwala simumanyi gange nti yagenze mu kika ekigaga omuwala oyo abadde nnyo okugonde wano kubaddi jimu nange yabyogedde mbabadde ba epas nze simumanyi era mpulidde byannamba emu ng'aga nti oli yanoonyeza muwala wa mugagga kati obufumbo butambulira ku mbeera y'omugagga bufumbo kyoli so singa nge nti omuwala oyo taata we abadde wali niyagenze namuwasa Kenzo asobola kugenda maka ganawasa muntu nga owaabwe waavu tekisoboka ekizibu ekiriwo twaliwo emboozi zetuleeta wano ngabo twasaana kuzoogera kubanga omuzimbi w'ennyumba toyinza kumusanga atanyumya n'omutunzi w'emutegeeza emboozi zaawukana kati eno emboozi anawaliza okugitangaazaako ayinza kubeera ndowooza mukulu mawa mbadde nsaba ntangaze mu nsonga eyo abatuwuliza n'abatulaba David agenda bawa nze we mbadde njogera ngambye nti omuntu ku bantu abalina omukisa ku nsi kuno mbayimbi ba Uganda Kenzo y'omukukko okuwasa maka g'omugagga sebo kuba mukisa kyovola banono we yasinkanye hamu yagambye ebizibu ebyo byonna bulijjo byakaaba byawedde nze sinaga nti Kenzo talina mukisa okusisinkana omugagga kuba mukisa mwagivuddeko tugibalekere mawa lunga ensonga z'abavubuka bano omanyi banna abatuuliza wano oba batulaba bwe tuba ku pulogulaamu zino omwami ono gwe mulaba atuwa omulamwa tuteese era tukulambulenga buli omu bwakola ki bwalowooza naye ekizibu kyolumu kye tufuna nga David omwagambye kyekintu bwe batomanyi kiteesaako ate oluusi oyinza okukireka kubanga nze mbadde nsuubira
tetujja kwogera ku mukyala Kenzo gwe yafunye nga tetumwogerako nti olwoba Kenzo mukwano gwaffe naye nga tumwogerako olw'amazima amatuufu oba endowooza gye tulowooza naye andi bw'oliba ova eri n'ogamba nti Kenzo yafunye omukazi ava mu maka g'abagagga nga gwe kyewenyumirizaamu kyetuliko wano nti Kenzo gwe yafunye ekyandibadde omulamwa anaasobola okubeera naye nga bwe yabe nga n'atabanga leema ndowooza gwe mulama gwe nandibadde tutambulirako kubanga Kenzo n'ekirala okumusanyukirako bw'aba nga yafunye omuntu omutuufu twandisoose ne tubeera nga tutambulira ekizibu ky'omwami oyo ogera n'omuwa obudde ne tulowooza nti obudde obwo obwongo bwe bunaamuyamba okumala okulambulula ensonga ze kati ate bwe bw'otandika okwogera olambulule ate n'apiikinga kyekinagamba nti abamu babanga ssimu nti essimu wogiteekamu kyaja so kakati Kenzo nga bwali obwa Kenzo bwe nze njala okutegeeza nti yafunye omukazi era ateredde sisobola kuddawo ninga ndi yafunye omukazi ba omukazi simumanyi ekirala abatanzania bagwanga sibe babaamu abaziba baba baziba abatanzania Tanzania balina egundi yaabwe so kati emize gy'abantu abo kubanga kati omwami yagenda ayoga ku kyomugaga payo omuwala w'omugagga ali mu bufumbo ng'amazemu emyaka 10 era nga yatuula n'agamba nti nze nkoze eki eyo yennyini yafunye ekizibu kubanga ate yalifunye omanyi abo abaana babatereeguya kyekisookera ng'agenda babatereeguya nze nna muganda wange wano yakyamuka badde njagala muganda wange ono waawano yakyamuka n'afuna muwala wa Ntake ne bakuba enduulu n'amala n'afuna owaani ono w'ebimotoka ebikolokota ettaka lumala naye yawunzika talina era wakoze eki yawunzika omuntu olwadde wampaakompaakoomugumikirizaagati abaana abo naddala enzala gyekisinza okunkuba encukwe okugamba nti yafunye omwana w'omugagga ekisobola nakyenyumirizaamu kubanga singa yafunye omwana gwe bateeseteese olina okufumba olina okugondera omusajja yandibadde alina omukazi omunaye yazizemu biki mu bizibu agenda kudda mu byaleema kubanga abo abaana nze teri afumba tebafumba manyi nze byonna buli kimu omuntu yenna buli bwofuna obufumbo tebuliko nti ono mwana wa mugagga tebuliko nti ono mwana wa mwavu omanyi mu bulamu ngenda kugamba Katonda yategeka omuntu omutuufu Faluuko tamanyi oba ogenda mujja Ivory Coast tamanyi oba ogenda mujja Kenya okitegeera naye mu bulamu ne bw'olitambula ne bwetooloola omuntu omutuufu akola ki nga wuwo kituufu okitegeera so nze nja ku muganda wange Nsuuza bw'aba ye mukyala we nga yasazeewo wayita nakyeyogera nga naye bw'aba yasazeewo nga ye mukyala we just tulina kutula ne tugamba Katonda abayamba ofuna obukole ki butambule kuba munnange olaba osobola ofuna omwana w'omugagga n'akutegeera wadde oga nti tebafumba naye munnange anti wulira naye munnange ate Katonda aba gwe yakuteekera abajja kufuna so nze Musuuza n'omukyala we omukyala nange simumanyi nnyo naye bw'aba ye yasazeewo nga ye mukyala gwayagala mu mutima omanyi okudda mbiri nti taabenga gundi ne gundi bwe yamufuna tiwamanya nti ajja kuba bw'atyo naye naye twamugamba nti obufumbo butandise butandike so nze mbadde nsaba nti tutunuulire amaaso tugateeke ku bo otegeera tubalinde baana tugamba olunaku lw'omuwasa nalwo tululinde ng'ambaga otegeera ebino ebintu by'obufumbo mubigendere nnyo tebiriiko mugagga tebiriiko mwavu buli omu wojjira Katonda kasita agamba nti Faluuko ojja kuwasa muwala wa Haamu oba muganda wa Haamu oba ojja kumuwasa ate obufumbo bugende mu maaso ono ekyokulaba kyatuwadde ekya muganda waffe yafuna omukyala omugagga nga alima enguudo ebyuma byonna ebirina enguudo biriwa waliwo omuntu gw'ofuna wakennyini nodda ewaka ng'oli mukyala mu buliri n'okwata mu maaso n'okaaba n'okuba omulanga bali ebweru ne bagamba nti ate ki ekigudde awo nga ne bwafuluma ebweru asanga mpaako kyenjagala lwaki omwana ono bamukompeyalinze ku Rema bamukompeyalinga nnyo ku Rema Kenzo alina ex-we omukadde Mama Maya lwaki Mama Maya tebamuleeta buli akavaawo kakyengenda okugamba kiriwo ekiti nga gundi wagambye namba emu
bw'ogendako ku page za tiimu Kenzo tebannaleetako kifaananyi kya Lema na muwaloyo okitegeera naye bw'ofollowinga tiimu Lema ebaagasa ekifaananyi kyono noono okitegeera kitegeeza bo omuntu waabwe nga bwaga nti bakyamwagaliza Kenzo omuntu abanga Lwasa bw'oba tokyagala muntu wakyo omufollowinga bagumire ku mbeera gye baliko bagumire omusajja waabwe abafumbire bulungi kati naye nagaye nti ekyokufumba ekyo Katonda yakimanyi n'omukulanga naye obuzibu obuliwo nti ekirungi Kenzo twogera byaffe ayinza okuba nga si mukazi we nga mukwano gwe era nze ndowooza nti Kenzo obufumbo okuwangala mu bufumbo bwonna tategera kuleeta mukazi we mawulire anti twali empanga zibeera bbiri waka nga zona zikookolima waka empanga ebeerawo emu kati neluli nakyogera ne baga nti omukazi yenna kasobeera ng'oli sereebu n'owasa omusajja muteeka mu mawulire aba afuuse sereebu obufumbo bw'abasereebu ebiseera ebisinga Katonda azza bibye empanga waka ebeerawo egi kaza ndowooza nti Kenzo waba yafunye omukyalo oyo tamuleeta mawulire kuba omukyala ateekeddwa okubeera wakanga afunye aloko kimanyi omukyala muyimbi so si kujja muyimbi wadde muyimbi omuzigo baguliraaniriza omuliro obufumbo kyo omwana oyo abeeranga ku badia nange nawulidde omanyi waliwo bano abanyala batera okubeerawo bajinguuni batandika n'omukubamu layini omwana oyo omukulu kakati bwenagudde ku omukulu ogwo wagulidde mulimu kano akalenzi ketinda omukulu ogwo oyo mukazi wa Kenzo omupya buli mwani mwabaddemu epasi mwabaddemu bawaiki benda mwabaddemu bantu bangi besitegeera mulisikirya naye yabaddemu ebigambo bya tiimu Lema lwaki lwite twamulaba mukalina gye kabadde eyo ebyo bigambo lwaki lwite twamulaba lulinga tetwamulaba naye ebyo bibadde ebigambo byabayaye naye nga sibinako naye anse enkulu Kenzo wanavayo naye tubakasa wadde bamposta Kenzo wanavayo nakigumiza bino byonna muganda wange abadde ayogera ku omukulu gutya nti abasajja abeera nabayagala ate ekyokuba nga abadde ayina abasajja abadde ayagala eyo nze sikiraba nga nsonga kubanga omukazi yenna asobola okutambula ne bwa musajja ne waliwo tayimu wotuuka ofuna omuntu gw'owumulirako n'ogamba kati wano ewa Kenzo bali bonna mbalabye simanyi baani naye kankola ki kampumulire wano ng'erawolaba oyo Lema ayinza okuba nga yawumulira ew'omusajja waani ate oba nga yawumula kubanga ekisookera ddala naye nnyini bw'omutunuulira empita gy'abadde atambulatambulamu kati ateeka okuba nga agambye nze naayenjera n'atuusaawa ng'ogyeko bano abaana banna batanze abatannaba kusetolinga naye kakati omukazi yenna gy'ava yenkana waliwo wootuuka n'ogamba kakati ono gwenfunye Kenzo kampumulire wano laba nti ekizibu ebisinga ffe bwe tudda wano netwogera abantu abo ate bambi tebakola bubi kubanga Kenzo nyini ayinza oba nga tayagala kumanya ebyo byakola ki byayita nga ye tayagala kumanya ali mukyala we ng'era nambe gundi wagambye Debicon nti omukyala yennyini tosooka kunonooza Kenzo yayagala ani gwe wavudde wange oyagala obufumbo bukole ki butambule tononooza muntu gye yavudde tomanya banga yazaala kwani yasookera wani gukwata muntu wo obeere naye abo Balema baKenzo oli agamba alinaku ndi muwagizi wa Kenzo kwega n'ebitamukwatako ng'era yakola kizerowooza nti amuwagizi yonna ng'owagira muyimbi wandirize music we nowakweyo comment nebino ebintu ebirala nobireka kubanga kati kangu ekyokulabirako kubanga kati kangu ekyokulabirako nti Lema tasobola owa proof kiddala yalwadde olwokuba Kenzo yakoze eki naye bano abantu babeera ku mikutu egyo banzikiri gye baagala ennyo mbeereko nga bali ku ŋŋambo so nze ndowooza Kenzo tugende wa Namiro ki muwala woyo ono yamukubatandika igoza tebe bagisuba amagezi gonna Namiro gatambulirako wano ekyo Namiro mumanyi Namiro nze nga nze mukwano gwange wandi mu music industry
ate kale mukwano gwa muyimbi Namire ekyamuguddeko weekend ekyamulemesezza n'emmotoka yadde amwetedde ng'ekirabo munaye bibeerawo oba ekintu ekibanga si kiba sikyakuwa kyo naye nze omusango sijja gusalira Namire naye Namire alina we yagambidde omusango naate ngumusaidde naye alina we yagambidde nti maze emyezi 7 okitegeera bafunamu obutakkaanya musajja nengezaako munoonya n'alemu okukwata netwemukwata okitegeera kati gibadde giweze emyezi 7 nga tetwogera wagenza okukomawo akomyewo ne surprise okitegeera nagamba mu myezi 7 nange nalowooza oli akoze eki agenze nange nenfuna devi okitegeera kati sina omusango gwenkoze so nti ono yakoze surprise naye yategedde butegeezi nti emyezi 7 omukazi olaba obeera naye Kampala n'omuwamu buwi omwezi ogwo sikula omukazi oli wabeerawo aba n'abantu bamukwana nga 10 kati gwe omuweera gaapo kitegeeza wadde omulala gaapo Namire oyo mumanyi bulungi nnyo naye Namire nze nnyinza omugeregeranya ku kiddo ekiddo kino ekibeera ku nnyanja okimanyi ekiddo kibeera ku nnyanja naye oyinza olaba nga empewo olujja nekitwala nekigenda ku nnyanja y'ezziiru nekitambula nga kibeera okwo ku mazzi nga tekimanyiwa wekiraga empewo wejja wekikola wekitwala kati abaana aba Namire bakyalinga ekiddo Namire bw'omutunuulira nze mumanyi twamuleeta bamuzaala awo Kireka maama we waali tumuleeta mu kuyimba nga Eagles etandika n'afuna kukanya kati ate yafuna akanya ako ate nako n'akeyambisanga akadaala kubanga era kyekibulijjo tutwogera ku basereebu abo tinaddala abakazi bw'afuna akanya abasajja ne bamulaba bangi yalowooza nti baagala ye kumbe balina bye bamwagalako bamani bakole ki bagende ate basangibwa bambi obwongo bwabwe bukyali butoka nibo Namire obwongo bwe bubisi kubanga bw'ogamba nti omusajja andeseewo emyezi 7 mu myezi 7 ate n'ogamba nfunye omulala kitegeeza gwe nyini ekyo wandyandibadde takyogera nedda ulinako babebiriki uliriza emyezi 7 omuntu nga mukazi nga si mukazi owaka ate mubeera nanko naye kitegeera mwekwana oli bweru mu America ali Uganda nemwawukana ku ssimu ng'akulaga nti bikomyawo kitegeera omwezi gumu n'ogezaho mukubira nakubulokinga ogwokubiri ogwokusatu weyiye anti kakati era ono kyawagira kifu kuba ye yennyini Namire n'abulidde nti bwe yayogedde erinnya lwasuubira amuwadde emmotoka yayogedde mulala kati okimanyi mu Namire yafiiriddwa ebintu bibiri bwe gwowagira ti noono yennyini gwe yabadde naye yagambye nti waliyo ne gwabadde agenda omuwa emmotoka yakitereezezza n'agamba oli twayawukana emyezi anti yakitereeza naye ng'ensobi omaze ogikola bw'omala okulaga nti wali myezi 7 ofunye omulala ndagiganoga nti olowooza ani akuweereza akalabo kale nti gundi oli musiraamu ndi musiraamu omusiraamu tebakabira mataga yiise emmotoka weba teyagifunye si ye ajja kufuna eyiwe anti wuliriza noono yennyininyine yabadde naye Kabaga njagala Duncan kino kikiriza tagenda kwesiga Namire awo yennyininyini omukwano gwakoze eki naye aba si gwafiiridde kangende wanambeera abawala abo kati nga Namire kyali muwala muto ali mu sisitimu ey'okwetetenkanya abeeko simanyi oba kinaatuyisa bulungi Namire oyo n'abamukwana mwenna oba n'abakwana abawala bali mu lubengo lwa Namire tosuubiranga nti omukwana anti ngenda kugamba ekigezo Namire kye yagudde bayitirivu bana abakigwa nga tubaleese bonna abali mu lubengo lwa Namire abafaanana bwe batekawo mmotoka noga tebagikuwadde newaba si muyimbi buli omu ateeba mufu kakati gwe mugenze ku Namire ye ali ku kamera n'owaba bana ababulijjo bano abammawa bano n'omuleetera omugoye gwe gwatera omumuleetera oba omummonde omwokye n'omugaa teebaaga okuwadde ayinza okuteeba omulala nga mawamulesa omutima yakwata omummonde gwomwokya mukoleki anti Namire omusajja oli ali mu Amerika Namire ali wano bayogerayogeramu kale ng'embeera bwekolaki bwebeera bambi omusajja n'amuteeka mu mutima naye n'akikola ki Namire yadde tusubira surprise eyo era yadde alowooza muntu waawa nze nagambye namunenyezaamu kuba nawulidde nga nakuwadde naye okufiirwa nempulira nennaku ku musajja oli yakutte haliyayo okugiwaano naye ate neŋŋendamu emabega we nenkakasa nti eyo bwebanga kyekigezo ekiyisa bawala bayitirivu wano bakigwa David owulidde nambe mu byagamba
namba naye tewaliyo mmotoka waliyo mukole yaddaguza emmotoka waliyo yadde akagaali yadde akagaali kali kamaanyi ga kifuba nyonyola tewali yaddaguza yadde akagaali yadde oluwagi kakati Danga yaddayo okukijjayo lwakuba nti engeri toli muntu manyi bombi bantu Namiro kyaliwe hopu ne Namiro bantu be mikwano gya mujja kufuna bubi mikwano gya naddala hopu kati Namiro nali manyi dansa nali simanyi nti muyizi namulanga nali manyi dansa nali simanyi nti muyizi kakati mu byafaayo by'ensi ekintu mmotoka sikulogeti n'omuwulu aba naye njatukwesa obwongo ebiseera ebisinga Hopu muyaayi Namiro muyaayi kakati Hopu tasobola kufuna kirabo bwekito ng'akitwalira kyaliwe n'atamugaa nti oba ekuleetera emmotoka naye gundi yakoze eki mukwano gwa Hopu kati nze ndi mukwano gwa Hopu bw'ogenda muwunyisa omwagalwawo mwendi anti wulira nze baali babikozeeko okitegeera naye Hopu okumanya mukwano gwange ate ne gwe yayitamu okunnoonya bamuyita bebiriiki nga naye mukwano gwange okitegeera kyamugamba amazima gennyini kino nkigamba sikyagwe ntya Katonda baatuuka waka nga simanyi era n'omuntu eyambeeze waka muyita ambasada wa Big Talent nangamba tova waka nzijja kuba yali birthday yange nangamba tova waka nzijja okitegeera ebibyo byali biti ate gwali bukeeki nedda ssebo kwaliko ebirabo okuli essimu eno anti wulira wulira musajja wulira kyenkugamba nti nedda ssebo wulira kyenkugamba nze bali baba mikwano gyange omanyi yanyo twogera ekintu nga tovoola wulira mukubanga tovoola nga oyogera ekintu ekijja mu bbanga lyo ne mu myaka gyo kati mukyo nti nze gwe bakikolera bali balina okunkuba nedda ntunulireko omanyi ono yasitati wange bandi mbuulidde naye ebintu ebyo nze ng'omuntu si byakifere sebo byobadde olimba tetwagala anti essaawa ya leero tewali yadde oluwagi ekigendererwa kya bino byonna kyabadde ki Hopu ateekeddwa okukola ebintu ebyo okubezawo pulogulaamu ye okitegedde bulungi ateekeddwa okukola pulogulaamu eyo okubanga abeezaawo ateekeddwa okukola ebintu ebyo anti wano Faruku anti nze nkugambye nze njagala Namiro ne Hopu batuleetere kaadi ey'emmotoka ng'esomanya Namiro lekyo bagitulage nekye bagikeyalingidde kati Dankani bamuleetera keeki ya mitwalo eti ate oli amenyekere kukubira essimu tuba tukuleetera keeki oyo kaliyo manyi saagala nnyo mugamba nti beera ewaka tovaawo naye olwokuba nti kati Dankani tukutte mayisero k'amayute ne bakwata kulye ng'awoowola woowe Dankani ye mwennyini akimanyi buli mu mutima gwe ne mukuluma wakimanyi nti oli omwana bali yadde amugulidde emmotoka tekyabadde kiwaani kwade kubezawo pulogulaamu yo era batudde ne bafumba obwongo n'omwana yazze n'agamba tebyabadde byakiwaani yabadde ku sipaako anti kugambye kakati ekinu Faruku oli w'amawulire gw'ovaano munoonya gw'omugamba ekintu eki akulage ku kaadi yeyo nina ekintu kyenmotoka weeri anti emmotoka baba bagikujja ku kaadi tabayiyo okitegeera ate era n'omuntu okugjayo kaadi omanyi omuntu okuwa emmotoka kaadi teziringa sente gano wagundi sente gwe olina okuba nti nani bakolera ebintu byo kaadi nedda mannya gwe nze nina ekintu kyengenda okugamba kweno empewo omanyi nze njaga nnyo njogera eki nga n'omuntu alaba pulogulaamu eno eyali akozesezzaako ku shifa ogenda okusapulayizinga omuntu oyo ng'atulaba kuba bwebagoberezebwebali kijja kuba kya buswavu omuntu okulaba pulogulaamu eno ng'ate omu kubakola sapulayizi ezo okitegeera ajja gamba yii nze nga nakolera gundi erigindi nga okitegeera kati David batuba twogera ekintu kino sijja kuwakanya ky'emmotoka kinene nnyo gye batasobola si kinene abantu bagula ebintu bulijjo si kyotegeeza Faruku emmotoka kinene kitegeera kinene nnyo era saa mutaddeyo yerime muka si kinene nnyo emmotoka eyo gye bamuwadde erimisene nga mmeka engeri gye sigikulangako nze simanyi kwana ezo sente ekintu kiriwo Faruku ekintu nedda ate ngenda kuwa ekyo ekintu kimu kiriwo ekiti Faruku Hopu ebintu byakola ebyo gwe mulimu okitegeera
byateekeddwa okukola naye nze nkugambye tugenda mu kofeka kumazaamu emyaka emeka ani abadde amanyire ekyo Namiro ng'amwogerako mu myaka egy'ebiri okimanyi nti kati era wiiki ewedde kati yaliko kyekikuuma omuyimbi ekyo kubeera mu mawulire kyekimukuuma kakati David ono Katonda amuyambye lwagenze ng'alwa mu programu zino ng'atulako n'abantu nga ffe atandika okutegeera ebintu ebirungi babeera nnyo balinayo n'obuntu bwe bakola okwagala kuba babeera nnyo mu competition bateekawo ebintu naye ng'ebintu ebyo tebikola ki tebiriiyo ne bagamba emmoloka gireete ate olulala oginzijjeko naye nga wali amaze okulaga public nti mu butuufu bamuwadde emmotoka oluusi ayagala kulumya musajja puliza oluusi ayagala kulumya musajja bwe yakyawagana naye oluusi ayagala kulaga munne omuwala munne nti nange boyfriend wange yangulidde ki emmotoka so ebintu ebyo abawala bangi babikola naye nga mu butuufu tebibaayo ekyo kyamazima tebibaayo ate saagala bagaye nti emmotoka si kintu kya bbeeyi kintu motoka kintu kya bbeeyi mu Uganda era tosobola kugamba naye nga lwakuba nti era nze ebiseera ebimu abantu balwawo okuntegeera kubanga gwe nnyini gwe twogerako eyabadde agula emmotoka yaani aliwa kwegamba bwe buzibu okubeera ebweru kyeki kwegamba bwe buzibu nze bwenfuna nti omusajja ono atananga nti ate oyogera nnyo naye mba njagala nnyo okulambulula gwe nnyini gwe tugamba yamugulidde emmotoka yaani twavuddeyo okumanya kitale emmotoka eyo gundi yagimugulidde era alina obusobozi okukola ena mikono gyange babiri so owulira yekizibu ena mikono gyange babiri bayimbi omu alina kawundo omulala alina pajero short naye owa pajero short omusajja yagimugulira ani kizibu omulabako okitegeera kuba omusajja ye yamugayo kintu kimu saagala mawulire ndi mufumbo gyali naye emmotoka gyeyagula emiliyoni ameka kisaka kyamugamba so ne Momo 19 nawulira bamuwa Momo 19 emmotoka gye baali bamuwa si musajja yakuwa naye musajja we era naye yamugamba ekintu kimu kakati namugamba tonteeka nampijja abadde ne kawundo naye nga tomanyi egikola ekitegeera omanyi ate nampijja wuliriza nedda lekankimaleyo malo ate bw'oleeta kankimaleyo wuliriza bw'oleeta nampijja alina waayise gwe tumanyi n'ogamba nti kakati yayagala ku gundi oyo alina obusobozi omukola ki obumuguya emmotoka yayagala gundi ono alina nyumba ekyo Namiiro njagala oyogere gwe mwabadde n'oyo omusajja gwogamba yennyini mukwano gwo bagana omwogera yagana omwogera nina mikono gye babiri mikwano gyo yani omu avuga kawundo tumubuulire mukwano gwa sobola baganda okwogera atakyogere nze nkyogere malayo statement kakati kyengezaako okugamba Lecho Namiiro n'ebyo ebintu tebyabadde ekyokubiri ono akimanyi nti abakazi bakeera enkya gwe tebagenda kwanjula omwaka omwezi ogujja oli agenda kuteekamu ssente wuliriza n'abawala bangi n'agamba boyfriend wange yangulidde oli mu bintu bya kisiru byakuvoola n'abawala bangi abaagala balage mbu boyfriend wange nange yankoledde kuno naye nga oluusi yakyekoledde awo era wano e Uganda weebiri alage banne nti omwana oyo Namiiro wemba seerabidde emabega kaawo yavaayo ko nga alagira mugoma mu nnyumba wemba seerabidde ennyumba ez'obwanga yali ya mitwalo aga kyokka omusajja badde bekyawo emyezi 7 kitegeeza yali amwagala omwaka guli okukoza eki lwaki yamusasulira mu nyumba okumugula ate nga wali mukola mu nyumba ya mitwalo 2 ngenda kubuuza ngenda kukola ekintu kimu kyenjagala abantu bamanyi sigamba nti pulogulaamu ya Hope sifa biba kiba kifu kasi kyeŋŋamba gyala abantu bamanyi wabula pointi yange eri bweti kyolupa Hope yagala kumanya n'ateekawo pulogulaamu yeeyo era yamanyire engeri gyagitambuzaamu
ate kya bulijjo ebintu ebyobulimba biwangaala nnyo ate ebyobulimba abantu babiwuliriza nnyo nti wopo asobola okugenda kwate n'agamba Duncan kaakati omanyi njagala ngenda kukuleetera essimu eyo naye weefule nti okoze eki kubanga Duncan okumukozesa essimu si kipya tuna kyoba omukoledde kitegedde falunjatukate ebintu bino bibiri omwana oyo yagambye amaze emyezi 7 nga yawukanye n'omusajja oyo kitegeeza guno omwaka bayawukana kyokka mu mwezi gw'omunaana awo omwaka oguwedde yali alagira nga munyumba ya mitwalo ameka kaakati ekyokubiri nze njawo vaano okunoonyeza ekkaadi onoonyeza n'omusajja yadde agula emmotoka ebintu by'emmotoka obimanyi oba oguze emmotoka agishipinga obamanyira bwe si bwe kiri nga ne screen gundi yayabika jemugamba yasipingi kweyo omuntu yenna asobola okukwetera emmotoka nga yo gwogitumiza naye tukana terina saidi mmira bakusindikira mu ezikikwatako yinginiye buli kimu era wotuuka nibagamba nti emmotoka saidi mmira teziriiko omanyi olwo kyebayita damage ne woba oleeta bintu yagula damage nanti olira oba kyebayita damage yatumya damage totegedde mu shipping ne woba otika fridge ne woba otika ki olwo ekituuka nga kiinamu kifunyemu kaddamage naye nga bakikuwa ki Duncan kyenjagala ongattira omuntu atulaba omwana mu myezi eri badde bamugoba mu nnyumba mitwalo 3 oba mitwalo 2 zasasula ngenda kugamba nongamba nti omusajja abadde asasula apartment ya milioni ngenda kugamba ekintu kimu namire wasula David komamanyiwo amanyiwo simanyiwo webale nnyo kati abaana ng'oli wagambye amawulire kitegeera abayimbi bonna okuva mu mwezi ogw'omukaaga gw'omwaka oguwedde bakaba ekintu eki lenti okitegeera ayina lenti n'atalina bonna bakaba ki okitegeera lwansonga nti embeera gye tukola ki ate kyekintu ekisobola teri muntu ayinza kujja mu mawulire n'agamba banenze ndi bulungi banenanamye n'okulannama okitegeera saawa zino omuyimbi kyalina okugamba nti leeti bakola ki antwala okitegeera ne boyfriend gwayina kwabana tewalina boyfriend omu ne boyfriend gwayina naga nswala ng'omwana akaba lenti ate nga wendi okitegeera kati jesi kya lenti ebadde teeka asobola okukaaba ebadde teeka etambuza ekintu kino nga bwe kitambula lenti kulya lenti okitegeera kyengamba kati ekyalenti kyote tukimalira ekintu kino kyonoonaaakudamwamidankanye webanga ekyalenti ebadde teeka ekirabyamotoka esobola okubeera nga ekyalenti bameka bakigabye David sagala tujjewo ekigambibwa nti abasajja tebagulira momo twawulira bamugulira abasajja bagulira abakazi emmotoka ekyo bakikola buli kanaku naye nkugambye eya gundi ono dansa tewali yadde aguze yadde oluwagi kyobola nenkugamba nti okasajja bati bagiguze okuleetera ekaadi yaayo ekyo kimanyi bulungi tekiriiyo ndowooza nkoleyo surprise wano omuntu ansindikire ku bano bonna tugambe ateebe oba oyagala nambeemu ateebe bonna bakigwa naye nze sikigwa nze sikigwa leete surprise nze sikigwa leete surprise bosco yajja okukigwa oteebe ate kali bosco asoteebe ekintu kyonna ate kisinziire atasobola kuteeba ekyo bosco kati mbozi surprise yo yali etya surprise yo yali etya yange gireke bosco olaba gwe baawa essimu yakigwa surprise ya Duncan yali etya ebintu bya Duncan osobola naye nze kyenjagala otegeeza abantu bonna abali mu mbeera eyo waliwo embeera gyogamba nti ogenda kuyiiya naye ate n'owunzika nga kigenda kuswaza oluusi n'okukuba kubanga kati ng'ekyomukyala gwe tubaddeko omwana namiro oyinza olowooza nti okola erinnya waliwo kala endowooza egamba nti erinnya oddikola mu bubi ate waliwo aga nti ndikole mu bulungi werirema mu bulungi kandikole mu bubi baserebu balina enkola eyo yogamba nti kati nzikidde kati njiyiza ki ne bayiiya ekyokukola n'agamba kanteeke mawulire kaŋŋambe nzadde omwana bangobye mu nnyumba eyo baserebu mbikola naye oluusi bibayisa bubi
so nze mpulira ngamba timwewale okukola ebintu baka tugenda kunoonya omusajja oyo yagabye emmotoka ddala gyali tugenda kumanya ddala Lwasa gwe wasindise akantu akatambyako lwaki mulowooza nti omuntu wayawukana n'omulala talina funa mulala so nze ndowooza tukole ebintu n'abantu abatuufu abanenzi jano bawa amagezi nti mwejjeemu ekintu kyokugamba nti nze ndiwo okuwolereza omuntu olw'okuba mukwano gwange Kenzo naye nga tomanyi mbeera ddala Kenzo omukazi gwe yaleese omumanyi kwenkana wa lwayoga nti yafunye nnyo yafunye mulungi nnyo gwobeera nateeti omanyi abakazi abalungi abali muno so mu mbeera eyo abavubuka mwewale kwagala okubugumirira nga wano mugumirira ne mugamba kati mugenda twala bukulembeze kanawudde mwaze mu kuzanya firi okulembeze bwa Dr. Joseph okulembeze bwe kati ekibiina ekyo nti ekirungi ekiriwo kyatwalira obuuziza omuntu omutuufu kati batambe mugenda kubagoba ebaddanka sigalewo bwebwe koti babimanyi Kamiliyoni ekituufu kiri nti wayi pano tugikulekere ekituufu kiri nti lwakuba kimusaana kimusaana Kamiliyoni nga yakiwoleredde Kamiliyoni tekimusaana tugende maaso ojja byo anize twandowooza yawe lwakuba si Kamiliyoni obuzibu bw'ayina nga owuli enyene nti Kamiliyoni era ddala yaani Kamiliyoni saabeera akyukakyuka naye kyenjagala okugamba abayibi bagenda okukulembera nga baagala obukulembeze obundi bwa Kamiliyoni bateekeddwa okutambula nga Kamiliyoni ti leero waali enkya taliiwo kubeera ekibiira kye baakoze enkomerera baagala ssente singa ssente zinamala okuvaayo eringa fufa singa olifawunda yogera ebintu nga tebyekugobye ku kikakiiko nebangoba kakiiko nja kukavaako siina mutawaana tisente banamala okuzifa naye kati embeera eno eriwo egatta abayimbi embeera ya bulwadde bwe naye singa bunaakeera ku makya obulwadde ne buvaawo omukulembeze naati emirimu gyaffe bagenda kugebeekubiri tesobodde kuvaayo okuyamba abayimbi bano kubateerawo obukulembeze kubanga industry ya music yemu ku industry ekyasinza okubanga etwala abakozi abangi naye ne gavumenti ennyini yagikubatwalawo kati alese kuvaayo olw'okuba ono omulenzi yajja kugwayo nebalaga nti naffe abayimbi tuli ki tuli bantu kati nzira ndooza nti gavumenti yeera Kamiliyoni nga yafuna ekifeeki ne gavumenti yadde evaayo neega nti wabanga abayimbi bakoze federation eyaabwe tuteekeddwa okubanga naffe kye tubayamba kino neki naye leka kubanga basoloza musolo kubanga nze Kamiliyoni nze nkimuwa naye omuntu omulala asobola okugamba nti nze nkiwa Muzeeyi Ssemakula omuntu omulala asobola okugamba nti nze nkiwa Jaluna mubiri wendowooza yo osanga nja Kamiliyoni asaanidde okumanya asaanidde naye aliko nambemu omanyi ndowooza alina kukola ekiro kyaleero nabadde emunyonyoyo gyendi nabadde ndi nembawo nemwami bakadi ensonga yenyini nenzimubuuzaamu alimu ebigambo byeyanzizeemu agati simusanyufu n'ebya Kamiliyoni alekeye bwe yakola foramu yabayita yamaze okubinziramu nze kye nasinza okutegeera ku bantu bano ekikulu bonna batetenkanya bafunayo batya baagala era omulamu oguli mu kintu kino ekikulu sina bukulembeze naye wembeera ku kifo kiri kinsobozesa okufuna sente we zinajja kyekiddako katyalo kakati ekiddako kwawukana tewali kirala kiddako kyokka ng'ate omukulembeze omulungi kakati mwami David alina kyagambye ti oba otambula ne Kamiliyoni era olina kubanga linnya lye bwakyuka ngaokola ekituufu kiri nti Kamiliyoni talinamu kuyiteza mukulembeze mulungi bw'oba omutunuulidde nti omwami oyo gwolaba tomanya kyagenda kuddako kukola ku ddakiika eyo oyinza okujja nga omwana noga bannange Kamiliyoni nakuwawuliraga yakumanyira onsindikira ondeekanira buleekanizi sobanga gwoze nga muwagizi we anti omwana gwe yakuba ewa bbawa yajja amugamba nti mmeeya abaana baleke n'alyoka amusimbulira namugana gwegera naye ngaokutte mu nsawo naye alina byasobola bisobola bingi okuyimba akusobola n'omuziki omulungi ogufulumya agusobola naye okuba namba emu ku bukulembeze ayinza obutabusobola omanyi nina ebintu kinawe nagambako nga balonze nga bali balonze nenkugamba nakugerera akagero maga nti omuganda agamba omubyakira ebbanga
kakati kamiliyoni nga bwalina obwakamiliyoni bwe omanyi Uganda tulina ekizibu kimu tebulaba bali abazungu batusinga tioziza osanga omuntu nga ye kapiteeni wa ttiimu naye ng'ate si yasinga okusamba omupiira ng'olaba nga neggolo talina naye ne bagamba ng'olaba kati twalinako Ferdinand ng'olaba ye kapiteeni wa Manchester ekola bulungi naye nga si yasinga okusamba omupiira muki naye kati watufane waffe tetukiina tulowooza nti omuntu bw'aba ayimbye ennyo nga David bw'agambye nti akikoleredde okukolerera ekintu osobola okubeera ng'oyimbye okubya hiiti naye ng'ate obukulembeze tukola ki tobulina ekyokubiri bano abayimbi ba wano mu indasitule eno egenda kwonooneka bwe baawulira nti waliwo abantu abava akasente buli muntu akolayo akakundi asobole okufuna ki sente ate oluusi ng'ojja kuwunzika nga n'akakundi kokakoze naye ng'ate waliwo bali nabo batandika otulaba nti abantu bakolawo obukundi kola sente wakati wabaddewo wuma eyo ng'abayimbi bonna nsuubira nti mwe beegattira ng'abayimbi era nga wuma osobola ogenda n'ogamba tulina abayimbi 7 be bano ne bano kati bw'ovaayo n'ogamba nti ate kamiliyoni okoze ekibiina ekitwala abayimbi ate abayimbi abo bennyini ojja ssanga ng'ate era be bali muki muwuma ng'abayimbi abo be bali muki kati nze ndowooza gye twandisoose ne tumanya omulamwa gwa kamiliyoni buli ki era ye singa yavuddeyo n'abuulira abantu nga tannakola bannange nze ekigendererwa kyange okukola kino na kino kiri bwe kino ojja laba ng'ebigendererwa biri bimu nga David omuwagambye era simanyi kyagenda kuntangaza agambye omulamwa gwa ssente kati omanyi Duncan wume maze omuyaka teyingidde ebi lwaki tebatudde wansi ne batereeza ebiganyo okuteerera mu wuma eremereddwa yo teyina kyeremereddwa naye singa oba ng'oyagala music industry etambule bulungi ekibiina ekiriwo kyemwandituddemu n'okwata ne basajja banno bamisa kisamakula muli nabo mulumi kitegeera n'okwata basindi ne mugana emumanyi nze kamiliyoni twakola bobi wano kitegeera naye tutereezeemu wano ne wano okitegeera tulabe ebintu ebitukola ki naye bakoze akakundi kaabwe kaagala kunona ssente kitegeera ate abantu batudde ne bagaa nti kamiliyoni ono asobola okusagula kuba abakulu bamumanyi n'ebidoboozi bwe tuddira nitwegatta speed tulina ssente eza speed zetugenda okukola ki okitegeera kuba waliwo abatamizaako nabagaa nti waliyo ssente nze zinemye okujja naye njala tukikole ki tusijeyo oba oba ogambe nti ye tukole akakundi tukole ki era kino nkigamba Faluku tujja kudda wano nga tudda ku mboozi yetya nga tugamba ekibiina kya kamiliyoni kyasatulusi nze mbadde nsaba tulindeyo olunaku lumu bafune Mukama atuyambe bafune ssente ze babala okufuna amazima gennyini olumala ozifuna bwe bati bepa temugenda kudda mukola kibiina ekyo ekibiina kiri kiwanja okukambugana eri bakoze federation Uma yasigadde kuba zasigaddewo simanyi agali awamu zonna zisigalawo naye nga ziri under federation kyemmanyi tibayinza kutuusa mbadde manyi bahaji bano bahaji mbadde manyi ku federation eyo babaako n'amaanyi mangi agalonda agikulira kakati kamubuulize njagala bwana David kulonda buntu akulira federation uliriza federation ani alonze kamiliyoni abantu bano lutalo no bamuyise buyisi jo juzi yesebo kakati kamubuulize yatandikira ku ntandiko David njagala ategeere federation bweyina okutambula federation muddira ebiwayi byonna association ezo zolaba ezibaawo ne mulondako abantu abakiika ne mukola federation ki emu tovaayo n'ogamba nti nze nkoze federation lindako uliriza ffe twakola ekibiina ky'abapromota bwe twakola ekibiina ky'abapromota ekyampuning ne wabaawo n'abakola ekibiina ekya NPA ne wabaawo n'abatalina kiki kibiina ne twakola federation eyo kubeera ne representative yes abaveeri ku buli bwa association abaveeri
okitegedde batwala amaloboozi bebatwala amaloboozi balondeddwa ngate balondeddwa kati ogamba nti ogenda kola ojja gikola baleme gikkiririzaamu kubanga federation erina kuva mu ebyo ebibiina era abakuba hiti bagala abakuba hiti mukulu kino ekibiina twabanga tamanyi akize tamanyi tumunyonnyola twabadde ku egunjwa wano tafali mu ne bijja ebibiina biri 11 bibasomye ne bijja ebibiina 9 nga buli kibiina kisindisa abantu bameka bana owulira ne balonda batikinyonyodde tegeera ne balonda Yotisofi Nantongo okubeera vice we nga buli kibiina kisindisa abantu bameka bana ng'ebibiina bimeka 12 ng'ebibiina bibiri okabye bitazze ne bagamba fe omwendo oguliwo tuteekeddwa okulonda ne bagamba nti ani Kamiliyoni tukiza abere president waffe abayimbi bakkiriza ababaddewo bonna bakikkiriza representative abazze bakikkiriza kati mbadde nga kiri mukulu ddaka nekyagamba mbuzi baaji bateekeddwa okubeerako fe nga tandika ekibiina ekyo ekyabastars twasooka kukubira ajalunda jembayego yasooka okukubira era n'amunnyonnyola nnyo ebiteekeddwa okukolebwa ajalunda n'akola ati teyadda yabasekere amaye omusajja alina akanyomonyomo ndowooza olabye bulijjo byeggamba nti David Omunga nga wakamugamba okwogera ku nsonga eyo yabadde asooka kutangaaza ekintu kyembaddeko era awunzise nga kyembadde njogera kyetumalidde nti ebibiina byazze awo yabadde tannyonnyoddeewo kati ebibiina byanga byazze byalonze Kamiliyoni ne Kamiliyoni kirizagaana byamulonze lwakuba ndowooza balaba nga ye munene nga woogamba nti yajja okusagula naye nga bwe tudda mu kyobukulembeze tasobola kubeera mukulembeze ani yandibadde akulira federation eyo ati kakati simanyi bantu bali bibiina byazze nabakulembeze baabyo naye nga nze nawe omusajja nga Minisita Kisemakula omulaba asobola okukola ki gundi ono Bugembe simanyi waagwa pasa Bugembe simanyi wajagwa naye olaba abakulembeze abandi badde omuntu atulaba mutangaze biki ebifuula Kamiliyoni gogamba nti Kamiliyoni tasobola kulembera biki byolowooza ebitamusobozesa twagala musajja wemuto mwambulaninga ku bwa meeya Kamiliyoni alina ebintu bibiri era okoze bulungi okumbuuza Kamiliyoni yakeera enkya n'akola bandi gye bayita Legion Island bwe yagikola abantu teyabeerako y'amaanyi nga yo bandi wabula ye ng'omuntu yabeera ki ow'amaanyi era abaana baatuukanga okumuddukako bawizo ate gye bagenze ne bafuuka abaaki ab'amaanyi awo obukulembeze bwa Kamiliyoni ne bumulema okukulembera bandi jasiti abayimbi be balowooza nga abatonoto ate nga baali baana bato bwe tumala ekyo Kamiliyoni talina lunaku lwe yali agambye nti akoze yekulembedde ategeke sho omulimu gwennyini gwalimu kyagyetegekere agibeeremu nga yennyini yagyetegekedde agimobilizinge agitegeke ekyo kikulaga talina kintu kyasobola kukola ki kukulembera n'abeeramu ensonga ey'okulala yavuddeyo wano jjo neyeteeka ku bwa meeya saalabawo kantu konna kalaga nti Kamiliyoni akozeewo ttiimu gyakulembera egenda omunoonyeza akalulu abeere ku bwa meeya baali bakyalanga n'obululu tamanyi oba awangudde oba tawangudde ng'ali eriwa nga yagamba nze mbikuddemu so Kamiliyoni tuziretambula naye okubira ddala nno omukulembeze bwe baddala ng'onoonya ssente bwe zinaabula kitegeeza era kino kijja kugwa kisigale kubanga ssente oluusi mugaano zigaba n'obulungi olw'obutaba na bukulembeze buki bulungi bukulembeze bwetaaga omuntu nga mukkakkamu kitegeera ng'awuliriza ng'awabulwa omukulu byatalina omukulu yasinga obusungu mu bayimbi bawano ne bw'omuyitako buyisenga toneekona kuyasa okukula kitegeera omukulu ng'erinnya lye bwe liri nti lya Kamiliyoni ye musajja mu ddakiika emu gwe muteesa ekintu mu ddakiika ey'okubinaga olimba kitegeera kuba omusajja bw'otuukira ku show nga bakutegese mu beene nga wasamyo ntano osanga abantu bangi nogaba bw'otampa musanvu sijja kuyimba kitegeeza gwe toli mukulembeze mutuufu wakulimya ku mazima so nze Kamiliyoni ng'omuntu yandibadde ku kifo ekirala ekitali mukulembeze lwakuba nti balina gye baagala okusolooza ssente katubasabire bamala ozisolooza bo bennyini bagatuula wansi bweggwa bajja tuula wansi banoonye omukulembeze wa federation
naye Ragadi yesi musanyufu ku mbeera eno. Tebagenda sanyusa buli omu. Tategera na kusanyuka asanyuka ki? Kati yadagala abeere president. Tategera na kusanyuka. Munange Faruka abantu bano balaba. Oba okola antu kusanyuka tujja kukisobola. Anti kamaloko bolira. Ekizibu ekiri mu bibiina bino ne mu federation eno ngokola ng'ate buli omwala bayasaanidde ku ntovu okusinziira ku impact gy'ayina okutuuka ku munene gwe baagala okutuukako. Okitegeera kati Ragadi ayinza okuba obutamuwa kukulembera naye akirabanga abamunyoomye ng'ate wali omukulu waaba ayogera ne pepa ziweerezayo Ragadi nti mugiraamu awo. Kakati ewasale Ragadi atula ku mwanje nnyo ate fenna gye tusuubira ekibiina kino okukola ki okugukira. Kakati ayinza obutaba musanyufu naye ensonga enkulu nze Kamiliyoni oyo omulaba senga musanga mu kiraabu ng'abadde nyeeza omukusanyukirwamu sayidi gyabeerako sigibeera anna kizuula nti oyinza okufuna ekizibu kyeseetegekedde oyinza omulinnya ku ngatto nakuba oluyi ate alina obuyaaye bwawo olukoonako ogenda okugiramu nti omukubidde kinga bwakulidde dda ojja kulya tweyanza tugende ku nsonga y'ababloga bagana bange. Olina ekintu kyoleta mu Ragadi Navuye ekintu kya Ragadi lwakuba nti baartist oba Ragadi ne Kamiliyoni tebali ku level uliza lwakuba nti baartist n'abantu abali mu industry tugenda kufuna ebizibu lwa butamanya. Nze ebbanga lingenze wa General Salim Saleh asooka kuteerako sikuriini wali bwakuteerawo sikuriini n'akulaga Ragadi n'akugamba Ragadi oyo tuvudde wala nnyo nga tutandika ekintu kino emyaka kumpi katugenda mwena tunoonya otereza industry eno otegedde. Kakati omuntu amala okugamba nti Ragadi ono tutambudde naye nga tunoonya industry eno tugikoze tutya tulabe. Nze ndowooza ng'ono yagambye mulina kwegattamu bwegasi kugamba ajeno Ragadi bwe wagende wajjeno wano wamunnyonnyola bubi naye tukole bwetu ne bwetu tutereeze tusobole okukusa ensonga naye tutawumuzika nga tetukusiza. Ragadi akaanira bwereere sokole. Ragadi ebbanga tusanzire buli otugende batulaga omuntu Ragadi kitegeera naye gwe wali oyiddeko ki Ragadi kyakutte n'agunjawo era agunjawo obuntu bwe bwakusoloza kufubuza. So wantalina wagende abeere yatule bamukulembere jinguya n'amanya Bali bameka babloga kye kibakaalya Isima Ashba Kaita Yomba utamusasula naye abayomba bali babiri sibo kiri bali basatu. ensonga y'ababloga eyo ogiraba basajja mivule ensonga y'ababloga b'enali mwina kati bakola ki ate ensonga y'ababloga ba NRM bagende enandala mafaabi yani ono mwogezi wa NRM owa mu Kampala pono waliwo fono omulimu omanyi Faruku Mukama yatugerera mu naye sijagala tukola zenga saaso n'ekiba wasinga okusumbwa abantu obutasoma era omuntu nga yasoma bamukozesa nnyo ensonga katonga badibloga akeera ku makya n'ogenda mu State House ne bakuwa obulogi ng'abantu leero nga tolina wowandiisa ogenda kufuna otya kaliokera kujja bakuwa essimu bakuteerako ne data ojja olanga okupostinga byopostinze ebyo n'ovuma buli omu nga bagambye nti essubi liri maaso tumala okuwangula ne bamala okuwangula nebatakusasula olina wowandiika oba engoga wasoma oba obanjali kati ate bulimu n'ensonga Faruku tekedde kutumalira budde nga nabo tebagala kuzuulira kati nga ababloga sinababloga ensonga y'ababloga etya kakati Isima oba ne babloga batufuukira Isima full figure basajja mivule kakati abantu abo basajja mivule naye bloga ate bajja kakati ndira abantu abo bonna nga bwe babavuba okubatwala eri omukulu balamu yabatwalayo obaani yabasendasenda bonna abatwaleyo ne bakuba era bo baali bagamba essanyu lye bafunye bo tebalina banko bukyanga babaali era batuuka n'okutugamba nti kubanga ne babonaabonedde eri batuuse mu okiwulira ebigambo by'Abayisimairi ebigambo by'abafulufiga ebyo ebigambo by'abasajja mivule byakudaaliranga abantu ng'ensi yonna eraba kutayimu eno mudakiika budakiika be bakuba emiranga be batukubira emiranga tetuyina kawunga tetuyina ki
bulijjo atugamba okwefumiitiriza omukulu oyo fulufiga ng'ali kwesitv mwefumiitirize kati lwaki ye teyefumiitiriza yagamba omukulembeze kye yasooka omukutira kwefumiitiriza kitegeeza yakutira mbuzi kubanga bw'aba omukulembeze yakimukutira okwefumiitiriza era n'agamba ne we yatuuka wahaamu yamukutira kwefumiitiriza kati ye lwaki teyefumiitiriza kakati abantu bonna babadde mu bwavu ng'abakulu abo bakutta amabando g'essente babadde bakola buli lunaku bakola mu kampeyini basasula ssente dakiika bu dakiika ssente baamize emiro bazookyeza lwaki batukubira emiranga egy'ekisiru omukyala kasente kusasiro yapositako ne senanga mu gavumenti eyamuwa erijja ng'atudde mmotoka n'akudaala gavumenti eyamuwa erijja mulibeera obulungi evuddeko kati Faruku ekisembayo kiki bana batugambe nti baali basabiriza naye tebaali buwagizi ba NRM nga bagamba ngambo baali basabiriza era mbadde njagala twakusaba wano tuleetereko yisima tumuleete wano tuleko bye tumubuuza kubanga tugenda okwogera nti bakaaba naye ddala baali balina basasula kubanga kye baali balina okubasasula tetukimanyi ekyokubiri bo bennyini baali nga bamu tebalina nangatto mu bigere bafunye platformu bagenze ku mativi bakoze eki ndowooza ekyo kyokomayo omuntu alina okuwa ekintu n'atakusasula naye ng'ate kyakuwadde gwe bw'oba omugezi osobola kyeyambisa n'okolaki n'osasulwa kati abayisima bafuna ssente mu bantu abo bagundi abo gundi oyo gwolaba omwanyinaze fulufiga ewanda lwaiso takonkona ekyo bamala omusasula ewahamu takonkona yayina kola newaba sina lwaiso ayina abalala bakolaki bakolagana nabo bannakyobo ekyo kimumala okugenda okuba nti yasasulwa okumuliraanya abantu abo abantu alina kumanya mbajjeemu ntya ssente wemba nina ekintu kyenjagala nga nze kinambisaawo njagala katenda ngenze Museveni antereddeko omukono nakasaba obwo obwongo bw'olina okukozesa nga bakuwadde ekifo abantu bangi babeera mu paalamenti ne paalamenti eyo n'agyeyambisanga omukisa okugenda ebweru asakire abantu be naye afuseeko era gyobalaba batunulira omusaala gwa paalamenti oba ogwa bakansala basigala tebakolaki tebafunye balina kweyambisa mu mukisa ogwo tebabawa beyambisa omukisa ogwo bagende balobinge bakole ebintu ngenda kubuuza abasajja abo okuli Mivule n'abakyalo okuli Fulufiga okuli ani ale Isima omusajja Mivule bukyanga abaawo ebbanga lyakoledde ne ku myaka gye yakavuga ku motoka emiliyoni 2 mu Amerika owulira ezo sente zirina bannayuganda bawera 50 zindi zoyamba babadde bamusasula babadde bakusasula ng'ovudde ku ekyo muganda wange Fulufiga emmotoka azikyusanga bwakola ki alina emmotoka esukka mu emu owulira ne sente bazifunyeko ezigenda waggulu w'ebibiri bazifunye owulira saawa zino bwoga nti bakusasula mayina Museveni omulaba ate asooka n'akera mu makya n'agamba naye omuntu ono gwempadde sente ebbanga lino lyonna akiki kyanyongeddeko bakiyangaseeko era ziyambye eki kuga nti olumirira Omunnayuganda owulira naye nga bakuwa miliyoni 3 tolina sako y'abantu lyoteeka mu miliyoni 2 okitegeera sente zebava okuba emwatandika mpaka saawa zino baali babagula ki baali babasasula ki mukkirize nti akabanga ke babawaayo sente zebawadde abakulu abuzisuka ne miliyoni 6 owulira naye kati saawa zino ate baagala babongere sente owulira nga bannayuganda bali mu mbeera embi bannayuganda tebalina kawunga bannayuganda tebalina byebatambuza bannayuganda embeera gye balimu data bamwongeza okitegeera bo bali abo bagamba bannaye basente bakwata simu omusajja takwata simu akimanyi mugenda mumusabiriza Fulufiga ye mwennyini wabaga nti bamusasula asooka ejjeko abakumi bayina ayina owa poliisi ayina abeera muleyi ayina piisi kati asooka ejjeko abakuumi abo era nze ndekujagala bagamba basimanyi bonesi yejjeko abakuumi asigale nga Fulufiga nga bwali sente z'abakuumi eyo zaziseevi nakimanya basasula omwezi ayina abakuumi babiri waliwo ayiseewo wano etwogerera mu kati kaffe wamaaso waliyo wa poliisi ayina n'omulala amubeerako owaleeya ayina piisito abakuumi babiri kati magezi naga nti abasajja abo babakolera amanyi
Joyce mutabate naye wali omukazi omunaku bala watunda kukubwa Joyce bagaza kula omukazi namupangira emiyembe nga gyakumyezi naga musajja gwe kwagala gye byogera bya magezi emiyembe kanokuba wawera isime emiyembe ate bana abagagga abalala yani abatumayo so Bob Wine bw'aba agenda zanya movie ate sanyukidde nnyo kubanga Bob Wine yazzeeyo ku mulimu gwe omutuufu ogwakatemba bino bye yali azzeemu era nze musanyukidde nnyo bw'abanga yagambye ngende nzanye firimu kubanga wano yali azze nga $6 million ng'agenda zifuna bw'abanga yafunye ezo ssente empitirivu ekyo katusabe zijja muyambako byobufuzi bye n'okuddukanya ekibiina kye ate n'okusigala kubanga bambi bamugaana okukuba ki ebivulu abadde takyakola ki naye ekirungi nti nze era ekyo kisanyukira kubanga abantu abasinga nga muganda wange Kapo bwagambye nti omanyi abantu abasinga baagala nnyo kuwulira bibasanyusa kati Kapo abo baagala kuwulira bibasanyusa tebaagala kuwulira mazima kubanga nze bwe nsanyuka ku lwange naye nga ndi Bob Wine yagenze mu mulimu gwe omutuufu ogw'okuzannya firimu guno gwe yalimu baagumulemesa ate n'atawangula kati n'agenda ku mulimu gw'omuki omutuufu nze awo sirabawo nsobi gyemanga nkoze nga bwe gambye nti Kapo beba baagala okuwulira ebibasanyusa tebaagala kuwulira bizimba ggwanga kakati toddiranga nowamawa okwogera ku kintu n'otampa abantu basigala tebategedde kubanga aba yamaze dde okulimba eggwanga gye yagenze kantangazemu ku bantu teyagenda kuzanya firimu wuliriza kantangazemu ku bantu bakitegeera tetwagala olimba eggwanga ennaku bukyanga agenda asisinkanye ebitongole byonna ebyamawulire era abaddeko ne ku TV ya CNN ng'ayogerako embeera eri Uganda n'embeera gyetulina okusinzira ku Bob Wine yawangudde award ey'obulwanirizi bw'eddembe ng'era mu Afirika yagikoze ekibiina ne bagamba nti nkola yasinze okulwanirira ki abantu okubeera obulungi wadde bafumbekeddwako batayagala babeere bulungi oba batakyeka kakati mwami mawo okuwa kyamukisa nnyo kamalo kitubuulira omuntu ow'amaanyi swazirwamulabako nga gavana wa California olako firimu gye yazanyako awo ng'era gavana Expendables yagizanya gavana kakati kyamukisa nnyo omuntu oyo ow'amaanyi omuteekako komufirimu bali aba Hollywood okusinga bakola ebintu byabwe ne bagamba omusajja ono okubeera ne mu kijjukizo abantu nabo batayinza kugwayo kwane oba tumirayo babiri tumireko babiri mpozi kyenyiza okusaba omuntu yenna alwana mu gavumenti ng'asobola okunyambirako muganda Kapo n'aba ng'asobola okuva eri najja Kampala kwati mu misinga Kapo abeerawo eyo eri mu kyalo eri Musaabala oyogeddeyo kapasiba makindi lero yalabiseeko kapasiba makindi tumira muganda Kapo gyali tumira nekyali wange ambassador n'omukulu CDF n'omukulu abantu esimu banaye essaawa yonna saa kubanga mawa essaawa yonna essimu ngenda kugizaako just baganda bajingiwo baginonye naye ng'essaawa yonna pozi nze nyinza okutumirayo omwami abeera mbala bamuyita Sekawuzaifa n'omulala bamuyita Umalo mu luti abo mbatumiddeko nnyo nentumira omukyala Joweya yuke ne maama wange kantumire ku mukyala bamuyita Kalo abeera San Francisco ne mukalange Shapiro abeera UK nze okusingira ddala mutumira abalaba puroguramu yaffe eno abawagizi baffe ndi mwebale bane okutuwagira nentumira ne munnabyabufuzi yenna nga oli ku nkyukakyuka tozze lwa muyaga toli lwa lubuto lwo toli lwa kukwenya bantu naye nga oli ku nkyukakyuka eyannamaddala abannabyabufuzi bannange mbatumira nnyo abatali bakatemba bw'obanga oli eyo ng'oli munnabyabufuzi nga toli wakatemba oli ku mulamwa gwa kukyusa ggwanga